Basiba ne banyaba bana bakatonda twala omukisa guno okubanirizaako nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Obulamu weewaawo ekitiibwa n'ettendo bibye emirembe n'emirembe. Essaawa eno buli Ssabbiiti ku makya tuwuliriza omulimu gw'enjiri oba mission report nga kino kituyamba okutegeera emirimu gya Mukama nga bwe gikolebwa okwetooloola ensi yonna. Wadde ensi yonna netubeerako ensi gye tuwulirizaamu nga ku luno era omulimu guvudde mu nsi eyitibwa Zimbabwe. Zo ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogw'omusanvu 2025. Omulimu guliko omutwe ogugamba okuwanjaga olw'enkuba. Gukwata ku muwala omuto aweza emyaka egy'obukulu 22 Simple Girl alojja enkuba bwe yamala emyezi egyali giwererako ddala nga tetonya. Enkuba eno obutatonya munnange ettaka lyakalira ddala ne mubuliramu ddala otuzzi. Nga na kino okukala kw'ettaka, ennimiro za kasooli, ennimiro z'eŋŋano, ennimiro z'entangawuuzi, bannange ennyaanya, karoti, lumonde byakalira ddala ne bifa byonna. Simple Girl agamba nti okumanya omusana gwayaka amawulire gatandika okusaasaana ti n'essomero lyabwe eryali erya secondary Solosi Adventist High School Simple Girl gye yali asomera, essomero eryo lyali lirindiridde okuggalwawo olw'embeera eyaliwo. Embeera y'omusana eyaliwo ani akuwadde akatebe. Kino nno kyaleetera entiisa eri abasomesa abayizi abaali basomera ku ssomero eryo. Lwaki? Amasamba n'ennimiro agalingawo ag'amasomero bannanga abaana bagenda bambi nga ne bakolangayo ne bafuna ku ssente ne basobola okusasula ebisaala by'essomero. Laba amasamba gagaze, buli kimu kikiriwo, kale essomero lyalina okuggalwawo. Galina okuggalwawo kubanga bannange amasamba n'ennimiro mwe mwavanga emmere eyali eriisa essomero kati byonna bifudde. Okumanya embeera ya Kaluba, Simple Girl agamba bannange ekyaddako daamu eyaleetereka amazzi bannange yatuuka nayo neekalira ddala. Era Simple Girl agamba nti nno kino bwe kyabaawo daamu ng'ekalidde baalina karizaavu kaabwe ke baali baateekawo enkola ey'okukekkereza amazzi ago batya. Buli ku makya abasomesa n'abayizi bakkirizibwanga okusena amazzi ku taapu eyo gye baali baatereka eya rizaavu nga baabawangayo essaawa egi taapu n'eggalwa. So nga tekimusana bwe kyatuukanga era baabawangayo essaawa emu buli omu n'asena ku tuzzi otwo twa taapu era ne bagiggala. Ate akawungeezi era baabawangayo essaawa emu ne basena amazzi era taapu n'eddamu n'eggalwa. Simple Girl agamba nti nno munnange nno amazzi gano ge baasenanga mu ssaawa 3 buli lunaku gaabayambanga okunaabako, okufumba, okwoza ebintu byabwe wamu n'okubaako otuzzi twoterese singa baba tebannaba kuggulawo taapu. Simple Girl agamba bannange obulamu bwatandika okukaluba olw'ebbula ly'amazzi okwetooloola essomero era ne kiddamu ne kigambibwa tebandiriggalawo. Embeera eno baalaba ng'etandise okuba enkakali era kyabawaliriza ng'abayizi n'abasomesa okukuŋŋaana nga buli Wednesday akawungeezi okusaba olw'embeera eyali etuuseewo. Wano n'omukulembeze w'essomero yategeeza abayizi be wamu n'abasomesa nti engeri yokka ey'okuva mu mbeera eno yali yakusaba. Baakikolanga batya? Buli akawungeezi okwakwaniriza Ssabbiiti baawangayo okusaba okw'enjawulo olw'embeera yali etuuseewo. Ssabbiiti ku makya y'ensonga eyasookanga okuwungibwayo mu maaso ga Mukama. So nga ate ne ku Ssabbiiti olw'eggulu akawungeezi singa eggalwawo era y'ensonga eyaggalwangawo nga bagiwunga eri Mukama. Okusaba kuno kwakolebwa eri abayizi bonna n'abasomesa bonna buli lwe baakuŋŋaananga. Baalaajananga Katonda waffe omwagalwa, kijja kuba kizibu nnyo ffe okubunyisa omulimu gwo
gwe watuwa okukola awatali mazzi palaajaliranga Mukama. Tunaatwala tutya obubaka bwa malayika abasatu mu nsi yonna? Omu ku bo yalaajanira Mukama. Abayizi n'abazadde baabwe wadde baddangayo ewaka bannange baasabiranga ensonga eno. Simbogero agamba nti bannange okumanya embeera yali nzibu nti okusaba munnange kukka tekwamala, baagattamu n'okusiiba. Mbeera ki gy'oyitamu mukwano gwange? Eganyi okimanyi nti bw'ona gattamu okusaba okwo kw'osaba gattako n'okusiiba, ojja kulabawo enjawulo. Agamba abalala baasiibanga olunaku lumu, abalala baasiibanga emirundi 2 mu wiiki, 3. Bannange Simbogero agamba banyiikirira okusaba obutakuviirako ddala wamu n'okusiiba. Simbogero agamba nti bannange wakati mu kusaba okwali okwekwewaayo baagenda ne bajjukira bino nti Mukama yali alina embeera embi gye yayisaamu essomero eryo emabegako. Bajjukira nti okubeerawo kw'essomero eryo bannange yali Katonda eyasobozesa essomero eryo okubeerawo. Essomero eryo Solosi ssomero lya sekendule era nga liriraanye yunivasite era eyitibwa ya Solosi. Bajjukira nti yali Katonda yakozesa abantu okuwaayo ekirabo ekye-13 mu 1994 amasomero ago okutandikibwawo. Bwe bajjukira bino bannange Simbogero agamba nti nno wano we baalaba nti ddala Katonda ye yali akulembedde Solosi okuyita mu byafaayo. Kati wano okukkiriza kwabwe kwakula nnyo era ne bakimanya nti olw'okuba Katonda yali nannyini ssomero tewaaliwo omuntu yenna yali agenda kuggalawo ssomero lyabwe. Baakimalirawo nti bannange essomero lyabwe lyali ssomero lya Katonda. Lwaki? Abasumba bangi nnyo n'abakulembeze b'ekkanisa bangi nnyo abaali bayise mu ssomero lyabwe eryo erya Solosi wamu ne ku yunivasite. Kale olw'ensonga ezo Simbogero n'agamba Katonda ye yali afaayo eri abaana bonna kubanga lwaki ye yali ekyokuddamu gye bali. Agamba nti newankubadde embeera eno baagiyitamu ddala kumala emyezi 3 okusaba n'okusiiba tebaakuvaako. Olina bye wali osabye Mukama ng'olaba tebinnaba, munnange nno tobivaako, lemerako. Simbogero agamba baalemerako newankubadde abantu bonna baalowoozanga nti essomero lino erya sekendule ligenda kuggalwawo, naye tekyali bwe kityo. Munnange nti Mukama Katonda yateekawo ekiddukiro, amazzi gaabwe gaabeerangawo. Tugamba tutya? Amazzi gali ge baabawanga buli lunaku emirundi 3 munnange gaabeerawo tegaggwaawo wabula baayiga kukekkiriza. Amazzi ago gaabawanirira okutuusa munnange enkuba lwe yatonnya. Bannange enkuba nti yatandika okutonnyera ddala n'etonnyera ddala. Abantu baajaguza. Abayizi n'abasomesa bajjulanga ekkanisa okuyimba amatendo eri Mukama. Buli muntu yeebaza Mukama olw'okusaasira kwe. Era olw'enkuba eyalizeewo essomero lyaddamu okutuukiza okulima ennimiro. Emirimu ne gibaawo, abaana ne batandika nabo okuddamu okukola. Wamma ggwe obulamu bwaddamu okukwajjanga bulijjo. Wano Simbogero agamba ye waakujjukiranga engeri Katonda gye yayanukulamu essaala zaabwe ng'abakuuma wakati mu bbula ly'amazzi eryali ku ssomero. Gwe naawe olina by'ojjukira Mukama bye yakuyisaamu, ebyo bikugumyenga, ebyo bikugjengamu okweraliikirira. Bannange gumira ku Mukama naye embeera gy'oyitamu ajja gikuyisaamu. Simbogero kati akola ku yunivasite Solosi era ye agamba nti yalaba n'amaaso ge engeri Katonda gye yawa Solosi omukisa okuyita mu biseera ebyali ebibi. Yamulaba ng'agemulira Solosi omukisa. Era wano Simbogero bw'atusabira ffe abawuliriza bannange bambi tuweeyo kubaasa awo awali Sabbiiti 13 teekamu, kubanga senga tebaawaayo kirabo kya 13 mu 1994 essomero lyabwe nti teryandibaddewo.
wano watusabira ne ku luno tuweeyo. Leero teekamu ekirabo ekyo ky'onaawaayo kigenda kuteekawo olukululu mu Zimbabwe n'okusingawo. Nkwagaliza sabbiiti ennungi. God bless you.